Alina ebbwedde ne liri ku n'entu. Nabwire Fatuma amannya gange, omwana yenna kano agirawuza. Namuzaala mulwadde ng'alina amabwa
ku lususu okwo ku magulu ne ku mikono. Ne bijja nga bitambula butambuzi bwe bityo bikola ebiziiro ne bimusiiwa ne yeetakula omubiri gwonna. N'ayisibwa olulimi lwonna lwajjula mabwa, obugere obumu bwegatta talinaamu nanjala bwonna bwavaamu. Akagere akasajjako keegattira ddala tekasobola adda okuddira okutereera. Kati ntambudde amalwaliro agawera, ntambulidde ddala buli we bandagirira ne nnoonya ke nninawo ne ŋŋenda. Mu kuva mu lubuto bw'ati ng'ayina amabwa ne ndowooza kiki waliwo ekimukoonye ne bagamba nedda omwana alina amabwa era ne baleeta gundi ne bayisaayisaawo nga mabwa. Kati muneeno mu maviivi awo ku dispensary baamusibanga ne zigoozi nga buli we baggyako omusaayi muyitirivu nnyo ne bagamba omwana ono ebigere bigenda kukutukako. Taba kkansa w'oku lususu kaabamu nedda si kkansa. Awo ne tugenda e Mulago. N'embeera ey'ebbanga naye ng'ogula eddagala buli we bagamba gula lino n'ogula, buli we bagamba gula lino n'ogula. Ntambulidde ddala mpulira nzitowereddwa, sikyalina buyambi bwonna bw'ono omwana. Era yanfunda walako nadda Mulago. Wenva e Mulago namalayo omwezi gumu. Ne nva e Mulago ne nzira e Bulube ne bamujjanjaba omwaka mulamba. Baagala bakebere oba kkansa. Ne bagamba talina kkansa, owa kkansa tafaanana bw'atyo. Enviiri singa teziri bwe zityo. Wabula ayina kibubeezi kirabika bigenge. Ab'e Mulago nga bwe baŋŋamba. Nabo bateebereza naye nga tebamanyi. Kati baddokita ne baŋŋamba nedda mutwale waliwo eddwaliro liri eyo e Buluba lye bagamba ery'ebigenge. Engeri enjala gye zivaamu biyinza okuba ebigenge. Era ne ŋŋenda e Buluba ne baŋŋamba si bigenge. Omwana alina bubeezi sikiini y'eriko obuzibu. Akagundi ke kano ak'okungulu kagonda nnyo. Kati n'embeera eyo jjukira bakuwa wiikisi 2 naye nga baagala emitwalo 20 e Buluuba. Bamuwa amazzi biki byonna. Ne ndaba nga ssente zigenze naye ng'ate embeera tekyukako. Ne nkomawo ne ntuula. Ne nsigala nga nnoonya buli we bandagirira genda ogule eddagala lino omunaazeeko omusiige, tyubu ezo ne ngula ne musiiga byonna. Paka ssaawa eno waliwo n'eddwaliro eddala liri eyo e Kampala naligendamu lwakuba ndyerabidde nannya. Awo natuuka ne bampa butransfer ne baŋŋamba nedda oyo omwana ffe tetusobola mmukolako, mutwale awalala. Era ne nvaayo ku olwo nasula nina we nasula nga transport tammala. Awo ne bankwatirako emitwalo 2 ne zinkomyawo ewaka. Ne ntuula ne nsigala awo nga mbirowooza we nzigya obuyambi obulala. Naye ntambudde nnyo, ntambulidde ddala. Maama Namakula Susan nsaba munnyambe. Ne taata Bujingo nsaba munnyambe. Nkwatireko nsobole okufuna eddagala erisobola okuwonya omwana wange. Naye mpulira sirina omwana ng'ali mu bulumi. Ayulikira ddala era ayulika. Buli w'okwata eddiba ne livaawo ne yeetakula n'obeera awo nga tobitegeera. Weebuuza olumbe lwavaawo oluluma omwana nange sirulabangako luno olumbe. Owange gwe nsoose okulaba. Sirina kyakkola. Ebyo byanzigwako eby'okwogera olw'omwana. Asula bubi ekiro, azuukuka ku ssaawa 8:00 ne ntuula. Ne nsooka ne mmusitula ne mmukwatirira buli w'aba yeetakula ne mmugiraagirawo nga saagala ayulike nnyo kuba w'atakula atakula na maanyi. Nzuukuka ekiro emirundi 3 ne mmuwa caayi n'anywako katono. N'otuula n'omutakula buli wamu awaba wamusiiwa. Jjukira buli w'okwatirira bw'oti nga wayulika kasita oba ng'okunyizzaawo nnyo.
eddiba lyo liriba lirina obwawo musitula oba tokwatiddeeko lugoye ojja ovaako n'olususu. Tosobola mukwata nga onaasitula omwana, obeera olina otteekako olugoye olyoke omukwate. Kale asula mu mbeera. Nze Kafeero Isaaya. Ng'embeera ekiriwo, embeera eriwo tusaba buyambi obw'omwana bumupangisa wange omwami Amiri omule mukyala we, omwana aludde ebbanga ng'abatawaanya, yafuna endwadde z'amaanyi ezitategeerekeka era batambuzizza amalwaliro gonna, buli kasente kabaweddeko, naye Land Road n'enkola obuyambi obwange naye byonna tukyalemeseddwa era nga tukuba omulanga abalina obuyambi bonna okutwongera okudduukirira abazadde abo tusobole okuyamba omwana oyo asobole okudda mu mbeera ennungi, kubanga omwana talya tanywa, embeera ye si ya mulembe yeeraliikiriza, kubanga buli kadde babeera mu malwaliro tebavaayo ate nga n'enfuna yaabwe ntono ddala. Mwami talina mulimu guli awo, omukyala talina kyakola, wabula tukuba mulanga tusobole okuyambibwa ku lw'embeera y'omwana oyo. Mwabana nze sina tenyinza kukola waliwo okuwera obula mbira omuntu omulanga yenna gyali yenna mutufunga sobola okuyamba omukyala ono bandi ajja muyambeko naye ali bubi, kubanga mutuulidde nga wokwatako bwoti amaliba gavaako n'abanga galiwako amazzi banenza okugazita buzigwako mutufu omutuulirako ogantu oba nemmere bagirya atya oba musitula kuba asula bate mukagoye bagasula mukagoye bate mukusula bate mukagoye kuvaako mabwa ali ngo bayira amazzi kuga amazzi simanyi mpulira omuntu omulanga yenna muno mukola muyanja Ssennyonga mmanga wansi bali mujja muleka ku mukyalo ono embeera si nnungi.